Kale ali ku Baba TV yobachabazinga obusoga blaire enaku ikumetano dankafa ku mwezi guno gwana mwendwa abogwa muko womukaga omwaka 2025 naku lwa sabiti na kudo mwezi kwediri 15 lutambula mwezi gwa mukaga kasite barasawa ndala ya kazimezime kabakaire ka program efe eya agafa embuga no ku Baba TV obusoga baletu bano tukobera ebintu kamala ebitambulira okusekera musasira nga bwetambulira wano mukirezo ekyebusoga ninze musulo Robert kubanga te kwandulira program eno atenga mutestesi wayo ainuma wayo na kibuka samu n'abandi abali mu control mu yokuli kunola na timu eyindi nene ino kubanga te utusaku ifire musasira eno edala wono mwashabazinga obwa busoga wichi ebaire ebintu bingi ndujja kubantu linga ku bitondo biti ayenga te tubana bingi bitwantu tusoka bantu ogera kwano nokusingirala ebitambuyire mu wichi ngo ne wano mpampa ogwe busoga agire ku mukusinzalo no kulwasande no isokayo omulwa yere wegeme katonda na afiriro wesonga nti yo yenka na niga abagire kuwerekera abayire isente lwa chairman wa district eyekamuli akaira kampana buti omugenzi Mugudde Maxwell Wembula kitalo ino mukangalukeyo tusasira abenganda abo mugenzi ono nentebe no eya yekamwe kubanga ateka kampirano eri kubanga ikumirwa amyuka isentebe wa district eyo brano wicheno tubari mu bintu bingi ayida kulingira lino ku nsonga egema ino ku mwana wa busoga ino mu nsonga kubanga ate tumbula omutindo gwe ogwebyensoma takuno kubanga obulamu bw'omwana ono ali mu isomero eryebusoga wano abanga ate yeyagala sasa leno obwakibuzinga babusoga bwagunye ekikumu ku ndagaano eyokubanga ate bakola omukago n'ekibiina ab'ekitongole ky'ebyendegeresa ekindi ekyebanga erya China busoga kingdom obwakibuzinga babusoga buli mu kitongole kyabyo ky'ebyensoma kyabuzinga kyatawo bacheta busoga education initiatives kitongole ekyo kikulirwa omukyala ambassador Agnes Kalibala na kule kitongole ekyo kubanga ate kitambuza ebyendegeresa byabuso kuyamba kuku ministry ebyendegeresa eriwe wasabazenga buso kubana nto boliawo amasomero gaife musoga n'abaana abagalimu bali kubanga ate batambuza bukalamu ekalamu era babenga ato boliawo begamperano wicheno kitongole kine kyabusoga initiatives kyabanga te kikola omukago otawo n'endagaano n'ekitongole ekindi kyabu China bacheta China Uganda Safety and Civilian Cooperation Center aweza kuchira bumpumpi CUS and CC ekitongole kino ekyabu China aba bay obabusoga initiatives bakola jo mukago lwesonga nti bajire kwalingirira nti ngaliwe ebintu ebikabulamu naida masoro gaife agebusoga ayi ngusinga ebintu kulingirira no kunsonga eyenkola y'abaana mu masomero performances eidenge tambuleti abusoga yogerwa ko mikuze kamala nti oboli n'ebintu bikitezo wano mu Uganda ngotwere ku ebitundu ebindi okuli Central Uganda okuli ebigwanduba amamboka ayi wano musoga ni Far East obitunga bya Karamoja nti tukali bubindi mu nsonga dabana kubanga ate engeri bakola mu masomero gaibwe primary takuli mu secondary abana bano abasingo bungi baide kwa ensonga edendawulo ensonga esoka eberenga nsonga ati abana abasinga ku masomero tubafuna kyakulya omwana aveka ngizigulo tiyalire primary tuka ku isomero kona yabanga ate ali kubya mu bufananiye break bali bajangu okufuna ekyokulya ayenga yakulowooza azawa erusu kujakula mu kaweka abalagala ekyemisana lunch obuji amasomaga gasabanga kilo bide daduma ayenga dona mukyalo omusaita soba kubanga ate akufuna dukiro daduma edebiro okubanga ate omwana ku somero sembera yabanga ate yabonke katate kai yabanga ajja kubala ku olunaku kaya yalowooza okula yekka ekyegulo kinabaayo tekibeeyo so wayegana ngo omwana ebera yakutambulira kutambulira mu bwabunkenke bwakwewaliikirira nja kubaawo ntya ndi mu kibiina otasobola kubanga taatya mana concentrate ngo bana atayi birowoozo eri musoboza okuba nti obuuliawo ayega byalina okubanga ate ayiga okuva eri omusomoza mpirano kitongole kino ekyababa kyabazinga ekyensoma mu busoga kyanoonya bano abanaife bano aba China
babawa ensonga dali 3 kuba nti obuli awo muyambeku baba kyabazinga n'obusoga atwazalala nti omwana ali mu isomero ly'obusoga eno abeeku n'engeri yagemebwako nga imwe abakyalina ogaba obuyambi bw'endawulo so mpera ano mu proposal eno banaifa bano aba bay bataamu ensonga dali 3 ensonga esooka yali yakubona nga te akulisa abaana mu masomero ensonga y'okubiri yaba yakugemeraku abaana naddala abaguna amasomero gaifa gabusoga nga watosa mukaire kalako okwekontola akaira akabasenga mukaidi nti omwana bayetaga akakampa kanakozesa mu mbeera eyokuba nti ati abeta mukaire ako so bakuba nti mutugemere kuku mutufunireyo kuku obukampa so nensonga ende yokusatu nensonga ebikozesebwa mu kusoma omuli ebitabo ekalamu oba peni n'ebindi ngoti n'ebyo perano abakyalina bano mukwiramu obwakyabazenga wabusoga balonda mu ensonga dali 2 ensonga y'okulisa abaana mu masomero n'ensonga ey'okufunira abaana abaguna obukampa era mpira no kitongole kino ekyabakyalina kino ekyaidyo okyakuzimuka ono bwakyabazenga wabusoga mulimu ne kampani edukola obuntu buno obukampa so bajja kuba nga ate bagemera ku bwakyabazenga wabusoga mu nsonga y'okulisa abaana mu masomero n'okubona nti bagemera ku abaana abaguna abalese mu mbeera ey'okuba nga tebajja mu nsonga n'ekozesebwa mukaire ako kuba nti bakabitamu bukalamu perano abakyalina bano batuwaire abashabuzenga batuwaire amasomero 20 for the start ayinga ate bana endogera mu akulu kitongole kino omukyala ambassador Agnes Kalibala yakubye nti datandika nga 50 so oli awo tobakyabaze ngo jakwa nti bubona oli awo jakuba bongera kwa gandi 3 tongera ga amasomero gale 50 agali mbwetaavu akafula nga ensonga etwale nga nkuluntu amasomero abana bali mu mbeera embi eino ngate bali mbwetaavu need the schools joko abatandika nago 20 kwa 5 babenga ate bagemera ku nebyokulya mpirana abakyalina balijja kutuwa etani 20 etani 20 buli tamu omwaka gulimu etani oba ya netamu 3 ndeba etamu esooka ey'okubiri n'eyokusatu buli tamu abasoga balabanga ate balonzeemu bajaga wanga etani 20 eda kawunga eda bando abaida kunwa banana obusera banali akawunga benda nategeera then batugemere ku mbera ne boxi 20 era mbera buli tamu eda obukampa abasentral pads eri abaana bala baguna benkubera abaga mitulu bedio nga batusomberere enzibu eino so program eno project ejja kubanga etambula entangama ya myaka 2 nga bakyalina bano bagemera ku bakyabazenga obusoga n'ensonga eno y'okulisa abaana n'okufunira abaana okozesebwa nga bagire mu kaire kale ak'ensonga emyaka 2 okuva buti mwezi guno ogw'omukaaga bekutandikirawo so dakola kuva buti paka emyaka 2 eginaweeraku tubone embeera naabwe gutambula etya nkoye bakutana bajja kwana batandika n'amasomero 20 wakati wa 2 kwa 5 agali mu mbeera embi eino busoga yevo okumayekanga babenga ate bagawa ebikozesebwa ngoti n'ebyo project ejja kubanga ejamu empya da Uganda obukaire 252 kitegeeza nti obanga wagabiza mu myaka 2 buli mwaka buli mubukaire nga 10 nga na 5 na kintu awo ndowooza I think buli 10 nga 5 na mukaga na what so jakubanga tubona indawulo kijja kubanga iretebwa mu nsonga ngoti neno olwensonga nti enyuma yebavuvireku twakona baba kyabazinga nga ate afunanizibwa obokubanga agema omumuli oba bendera y'okulwanisa abaana bava mu masomero bakali kubanga ate bamana ku bibiina ensonga eno yali mu yokuba abantu batofuta bafuna kyakulya mu masomero ate abandi era ensonga eno y'obukampa bazze bukozesebwa mu masomero abandi mwana ati okuswala jakubanga aboneka atali eri baine ekyo tajja kubanga ira ku isomero olwensonga nti ne kato oli kumufaako isomero
azira kumuyamba ekyokulya azira so bonanga bano bayidire mukaide ken nakatufuke no lesonga nti kaligemagana n'omulamo gw'abakyabaze okubona nti obulyawo alwanisa abaana okufuna mabonda ko bakali kwetuka n'okuva mu masomero kwa kubantu bakeza myaka agiva mu masomero ngoti nejo so timu y'Abachina yakolemerwa mu omukulu bamweta Leon Lee ni timu ye yabaye Abachina bagera kuweda babona mu bifanani yawo atera ni side eno efe wachabazinga kitongole kinesta Busoga Education Initiative cha ekikulu omukyala na ambassador Agnes Kalibala kubone kwa timu ye inene ino yabaye nga teme yuzeku okuli namwe kuwona lebo Daudi Paulo Nyimegereko member ku Chikolo olwa Bay n'abandi kamala babayirewo atera baba Kyabazinga yakikirirwa omuyoko akatikiro wa Busoga owokubiri owesitiba Ahmed Osman Nolo kubanga ate ensonga eno bagigusa ebayiro dalumye era project ekubanga itandikira kwa tufuna ebigambo bya ambassador Agnes Kalibala n'owekitiibwa Ahmed Osman Nolo katikiro wa Busoga nga tukubera kuku enkoleno enachejo kubanga eyamba kuku mukutaasa omwana wa Busoga ali mu mbera embye ino mu isomero nga azira kyakulya azira kakampa kakolesanga agire mu nsonga lwalina kulukulu ate lwa byafaayo ndikwenda mu ngeri endawulo okwebaza ekitongole kya baba ekya Busoga Education Initiative ngekulemberwa mukyala ambassador Agnes Kalibala bakoze omulimu munene ino okutumbula ebyendegeresa mu Busoga ngabo mukidi nti Busoga ebayire izeine enoma mu byokusoma olw'ebizibu bingi ebibayireho ne challenges kamala olwaleero tukyaziiza the Chinese Association in Uganda n'omubaka avuire mu embassy eya China mu Uganda ekibaleese ni MOU gye basayiniza olwaleero wakati wa China Association ne Busoga Education Initiative ekitongole kya baba ekitutumbula ebyendegeresa mu Busoga mu MOU eyo ekikula ekibayiremu kyakuliisa abaana baife mu isomero nga mukidi bulungi nti omwana baba ali kusoma endala bwe biri kumuluma ezira kyagemya so Abachina bano baviireyo tukoze nabo MOU ya myaka ebiri ya milioni 252 mu myaka ebiri milioni 126 buli mwaka nga sente edo dakula mu mmere na pads ebyobuyondo abaana baife abobuwala bebakozesa natwida kulonda amasomero 50 buli somero tulitwalirenga yokironga 5 buli tamu okutopinga ku kire government kyebawa tusuubira nti abaana bwe bananwanga buugi n'abasomesa bonna banwa buugi n'abawala twabawa sanitary pads situbaida kukoba nti atife tetwasomye kuba twabaide mu period kidda kutuyambako twinda kulonda amasomero 50 agalinidde tulina agaife aga Busoga Education Initiative gali 22 agalinganga nagasinga okusemba aina kuduntuka kasemba twinda kwongerako n'agandi tujje nga tugabira abaana abo obuwunga tugabira abaana abo sanitary pads ate tulina obuvunanyizibwa obw'okujja okubona nti ddala bwe twabawa emmere baimprovinga oba baana buno buugi so ku endi ya mwaka tulina okwirayo kubona PLE results difaanana ditya kuba abasomesa beegemye ekintu nti abaana baba nga tebaliire bulungi n'olwekyo tebawulira aye twagira okukiringirira tyakoba nti ayi bano Abachina bano atuwa buwunga batuwa ne sanitary pads bazira kintu kini kibasobola kutuwa ife tupeni twetakulirenga ng'ebako bati bakuwa endovo wajja weevubira so mpera tulikwenda kuba senda batuwe tractors mu future amasomero aganaabanga galina eitaka tugawe go gatandike feeding program yago tuli basanufu ino olwo entegeke eno era tuwebaza ino Viva College Mwami Juma Kisame ni mukyala Kisame okuba nti n'abantu connectinga ku bantu bano era buli June abantu abo batuwa ebintu batuwa sets batuwa amakalamu batuwa ebitabo batuwa curriculum batuwa ni flask abasomesa twajanga tugaba tweyanza ino kubanga networks ngadi nonga bembaboine abandi bakoya tebakola ebyo nebindi ku bigambo ebya ambassador Agnes Kalibala akuli ekitongole kya Busoga Education Initiative takuno wekitiibwa Ahmed Osman Nulu omuyuka wakatikiro wa Busoga yakikiri Abakyabazinga mu lukiiko olwo ekubanga ate baguna embaga ekinkumukundagano eyokubona nti obuulyawo Abachina
balina engeri bagenda kuba kibazo nga Busoga mu kulisa abaana amasomero mpera no nawulira abantu babyogera Abasoga abandi kuba walompa ebigambo ati mpera no bona abaana mpera amasomero gona banagalisa gatya abaana tibuli sobola lijja kubanga lifuna ebintu bino lwensonga nti mulimu akandu kalakabwenti aka need the schools eriyo isomero nga liri mu idinda mu kibuga aye nga tiri bubino n'okugengana n'omwana ali kusomera enamayingo oba ebuyende mu kyalo eyo so atimu ejja kuba nga ate etambula enonenkereza ekola okunonenkereza ni sample y'amasomero gano isomero ki eri mu mbeera embi eino ng'omwana amazima gende omwawo omulingirire ni abanga lukibiina kati n'omulinga koti otekera nti ono amazima gende yasuzenda ati yali ekyeggulo era ali kulowooza kati ali kulowooza bya mu kibiina so ja kwanu bakola okunonenkereza bazuula amasomero ago tukoye nti eno ntandikwa sample ya masomero gali kutandikirwako ayi kibanza kigemye obukalamu baja kwanda abakyala bano bongera makasente abasomero benga ate amasomero agasinga bagafuna ekyokulya abaana mu masomero atengera niba nabali mu mbere mbi abaana bawala bona era kwanu balondamu tibuli mwana nti yatoka mukaire kana kuba nga ate ye kontola amasada kalibala yakonye ku kintu kuba balondola ensonga ente bajja kuba nga ate ekoma wano bajja kuba nti esomero lyebagaire emere ni pads etamu irako mulikola mutya omwana oyo alina kyakyusisaamu ku bwongo bwe mukusomukira mu kibiina alina kyakyusisaamu ku mumbeera de mumboneka ye era nimuntegereyo ebintu mu isomero nti waliwo abeere nga aza kyakulya ni wano afuna ekyokulya waliwo kuko endawulo bajja kuba batambula bakola kibeeta monitoring okubona nti amasomero gano agafunye emmere eno ey'abaana ataku n'ebikozesebwa bye n'ebindi bwegalikola gatya ate era n'ensonga eyindi kituba katokero gyayogereku okubona nti mu MOU eno yeba sayininze mujja kubaamu okugodolamu ku mbaisa agewedda nti bataamu n'okusaba abakyalina bano ebintu ebindi nga byamamasomero gekolera ebintu ebyo katugeze etrakita singa bagaga trakita amasomero gayina eminoda ebintu asobola okuba nga ate ajja mu nnimiro eyo yafuna trakita eyo yalima emmere mwene ng'isomero bama balekera kuba nti basabiriza emmere ngoti neno nti myaka egidda esomero lijja kuba nga lifuna trakita eyo lyalima emmere eyo mu bungi nti omwana emmere akawunga kaliwo alikuno obusera ate yamanga alya n'akawunga so abantu bajja kuba bakyusaamu ku mbaisa gyebwidda MOU ebe nga ate eddamuku ebintu mbeera ebindi nga trakita ngoti nedda okubana nti ate masomero gano bagawa trakita gano benga gasobola okwerimira emmere yago nga getongoire galekera okuba nga ate gasabiriza mperano luyi lw'abachina nkuye nti eyayogere ku saidi eibwe nomukulu bamweta Lionili yatukubera ensonga lwaki babona nti ate waliwo balinga mu proposal eyife wakyabazinga ensonga dino ABCD okulisa abaana ku masomero ne sanitary pads ensonga nkulu ino kati bagemereko so yena ina ensonga lwaki yatwamubuuza yatukubera lwaki ngonga China basala kuba nti bagemera kuba kyabazinga Busoga ne bakyabazinga okubona nga tebataasa omwana omunaku ali mu isomero azira kakulya katulire Lionili ebigambo bye. It's Liang Li. I'm a director of a factory in Uganda. I'm a member of this Chinese association in Uganda. Today we come here to Busoga, this education association, because we realize that the Chinese company, we are not only invest the business, we are also giving back to the society. I have my own factory here, so for the last few years, I also always do the CSR and support some NGO. I produce the sanitary pads and I support these NGOs. They bring my pads to the schools and countryside villages to help those women and the school girls in need. And this time we come here almost 10 Chinese factories, and we have the same idea, is that we have to work together and provide Chinese students in Uganda and help those families actually in need. We are very pleased that have this opportunity to sign this MOU with Busoga Education Association.
In this MOU, we are trying to, at initial beginning, we are trying to help 20 schools and provide the food and the sanitary pads for them. And we realized that these school students, the most urgent for them is that to get the breakfast and lunch, to keep them have the energy to learn at the class. And for the sanitary pads, we realized that when the school goes period come, they may fear to attend school, and 1 week or 2 weeks after that drop the school. So this sanitary pad can provide a small help for them to keep them instant at school. Ebyo nebigambo ebya omuchina yananga kutukobera kuku ensonga yabagalizo kubona nti obolya bagemera ku bachabazinga babusoga okuba nti balisa abaana ku masomero nogemera ku abaana abagona mu masomero gaifaga busoga abanga tose mukari kala kokwe kontula nebikozesebwa mu mbeera ngoti neyo mpera no tuza idachika liringa ibidongo kuba ntu kusibula ayi ndina kutegeza ndi kino ngo bachabazinga obanga ifa abasoga tuchega muki kituwa kyakwega ki isoka baba chabazinga afa ku bantu be olwensonga nti eibanga lino jasiri ya myaka nga mulala kitundu ku ebiri ate ebintu byasasi engobonanga bya muzinzi era nga bya nsonga ino kuba nti boli bitasa obulamu bw'omuntu bwa bulido ali musogano na irala abaana abakale bato olwensonga nti abatwe kubona abachina abaidye China era mbera enengeri gemerako abalimi babusoga mu kiro muri kire cyo muvangano gwa busoga kandi ko sort yamu bakuta enimire dendawulo a sample de enimire dendawulo lebeta village models bangate omulimi wao ali ebuyenda mulimi ali namutuma mulimi ali emayuge abanga atafuna okujja okwegera ebintu byo bili science ali mukulima ono akola atya atenga ebyo kwani bafulumya mu bino kuba bikata lero esonga nti China ebiri mbweta kuba nto boli yawo ebifulumya mu kubitwala mu Uganda ya China mpera n'ensonga yindi abasabe nakayi mpera baje kuba batukibira kaida ku nsonga era byensoma awono wona kusaka abachabazinga atenga ati n'ekyonka tulina chabazinga initiatives baba chabazinga kuba ngataga magani etongo ibenda ulo yamanga mayimbe kuli ku UNAIDS ndi kamala mbera kugubira ku mwana wa busoga omwana ali mu isomero abaye asigala kale mu isomero omwana ali mu isomero asika ayekomata ngata tafananda akakweza byaka 18 nebiri ngo nebyo so twekaba bintu kamala ndi baba chabazinga enengiri atalewo enkolo yokubona nti oboli yawo asakira abantu be era busoga eno kubona nti oboli yawo omuntu we kwali kulembera aba bulungi era aba mumbera eyagaza ngo tuliyo so twongera kubanga tuwagira baba isibero chabazinga program de dendawulo okubona nti oboli yawo tukimira ku mwana wa busoga no omuntu wa bulido wa busoga kubona nti weso kandi mwana abanga ali bulungi mu isomero ni waka ni omuza weno ja kubanga ate oba bukalamu ikiriza olwakere mbenga ate program yefeno ole njugumba ngombera ngoti neyo lwali binyo kugera kwa yakereka bakatontono ikiriza benga ate lwagana sasira eri kuidambera sawandara ya kanzimezime wano Baba TV lwa Sunday programu eya agafa embuga ninze owekitibwa Musulo Robert akomata kumira mpera twagane mbera Sunday eri kuida sawa wanala yowire baba chabazinga tukobanti afunguwe ebyanda nebyanda era obusoga okwisania gaba namani.